Abatuuze ba kukyalo kisigula n'ebyalo ebirala ebirinaanye ekibira ky'ekisisita mu ggombolola y'essi mu disitulikiti y'e Buikwe basattira ku bigambibwa nti ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibira ki National Forest Authority NFA kyagabira omuntu hekitaaya z'ettaka 3.5 olunaayonoona ebintu byabwe omuli ennimiro emmere n'ebirala kyokka nga yayingirako n'ekitundu ku ttaka lyabwe. Embere ne waliriza ssentebe wa disitulikiti y'e Buikwe Jimmy Kanabi ne minisita w'ebyokuzimba n'obutonde bw'ensi Christopher Sseruyange okusitukiramu okulaba ogubadde era basanze waliyo akabinja k'abavubuka abasoba mu 3 nga bali mu kusaawa. Abatuuze bano bennyamivu olw'engeri ekitongole ki NFA gye kikuttemu ensonga zino ne batuuka n'okusiba abantu abatyaba enku nga kati abatuuze baagala abantu bano bayimbulwe. Abantu abo nze nsaba bekikwatako abakulembeze baffe. Nsonga ye kukikwasa mubaka wa parliament. Agitwale ku floor ya parliament, agibeizingayo mu butongole. Ti ekibira ky'ekisisita ne kasulo awamu n'ensonga. Kimaliddwawo abantu abatamanyiddwa era nga bajja na mundu. Basibo ne banyabo mbategeeza bwe tunaasirika. Ne tusirika busirisi. Naffe ffennyini bagenda tusaayira mu ng'abantu. Nakula obutiko, nazo okunoonya amatunguru, nazo okola n'oba oyita mu bakusiba. Naye kati bo bakitunze ekibira kiweddewo, kati ffe batuyamba abaana baffe abali makomera bavundira eyo, olw'ekibira kino kye basaanyizaawo, babakomyewo. Abaana ndoza tuwezaawo n'40. Ebyo basibidde mu makomera olw'ekibira kino kye bamazeewo gavumenti. Kansala w'eggombolola y'Engogwe era nga ye minisita w'ebyokuzimba n'obutonde bw'ensi Christopher Sseruyange annyonnyodde ku kye bagenda okukolera ensonga zino nga baakutandika na kutwala kiwandiiko eri maama Mabida Beatrice Anywa. Tuli mu mbeera ya kwelaliikirira ya bujambiya n'otuleetera abantu 40 ngaffe abakulembeze b'ekitundu totuwadde nako kumukisa kumanya nti ndeese abantu abafaanana bwe bati ne bwe bati ffe tugenda gyogebwa kutuuka wa. Ssentebe wa disitulikiti y'e Buikwe Jimmy Kanabi asuubiza abatuuze bano okukola ku nsonga zaabwe wamu n'okuwandiikira NFA okulaba nga bakola okupunta kw'ettaka okwawamu. Tugenaandika minisita avunaanyizibwa ku butonde bw'ensi Beatrice Mama Mabida. Tugenda tumuwandiikira then omba kafu wa parliament. Tugenda kudamu raising concern eno engeri ebirano gye birogena nga bigabwamu era bulijjo batya buti kujja endoza babye kano ke kaseera okola ki okujja otandika okola emirimu ngaffe obukulembeze bwa district twawandiika ebbaluwa ne tugiwandiikira ED wa NFA okumusaba joint survey wakati wa district ne NFA kuba waliwo ensonga egamba nti tulina public land ate aba NFA abagamba nti ki ttaka lyayo. Tutuukiridde tuikirize Hope Tushabe avunaanyizibwa kulabirira ebibira mu NFA gwe tusanze mu lukiiko lw'ebibira ku kyalo Lugala mu ggombolola y'essi n'atutegeeza nti waliwo abantu abeesenza ku ttaka ly'ebibira abamu ne bafunako n'ebyapa mu bukyamu era ng'ebiwerako byamaze okusazibwamu. Waliwo ebyapa ebimu ebyasasulwamu ebyapa 3 naye wakyaliyo ebirala ebirina okusazibwamu ebitali okusazibwamu. Kati waliwo na wanenimu Central Forest Reserve wabadde ebyapa bingi naye bwe tuguddewo empenda sofa wazuddeyo ebyapa 6 ebirina okusazibwamu. Stella Nandawula ne Moses Serumaga BBS Terefaina Ageesigika. Omusajja omu yawandiika nti